Radio ya Sabasajja Kabaka ya CBS zenge itam program yaye ya Kaliisoliiso eweleze bwa abaweereza benjawulo okuli Haji Abe Mchibi Nkaga, Haji Abu Kawenja wamu n'abalala ezekyusanga obulamu bw'abantu ba Sabasajja Kabaka okuli n'okuba kwa sako mu kusonda ensimbi nga kino kize kyeyolekera mu kwa sako ab'eddwaliro ly'enkozi abali mu kaweefube w'eddwaliro lino ow'okusonda ensimbi ez'okuzimba ekifo awatuukira abantu ababeera bagudde ku bubenje ku luguudo olw'e Masaka. Ebyo byanayongeramu bisobole okulaba ng'omulimu ogwo gwe baagala okukola ab'enkozi guggwa bulungi. Wabula olw'okutuusa enkyukakyuka wamu n'okugatta ettoffaali ku bulamu bw'abantu Abasaabasajja Kabaka Rotary Club ye Makindye West Kampala basiimye nnyo abaweereza ba pulogulaamu eno okubadde Haji Abe Mchibi Nkaga era ng'ono ye Ssenkulu wa Delta TV Tukole wamu ne Haji Abu Kawenja n'abaweereza abalala baweereddwa engule basiima olw'okukyusa embeera z'abantu mu Buganda wamu ne Uganda okutwaliza wamu. Omukolo guno ogw'okukwasa abaweereza banengule ebadde balaga obusukkulumu mu buweereza gubadde Makindye ku Country Club ng'aba Rotary Club eno eya Makindye West Kampala bakulembeddwamu Eva Kagona, Pulezidenti wa Rotary Club eno bagamba nti abaweereza ba pulogulaamu eno basaanye okuweebwa engule eno kuba be bakola pulogulaamu esinga okusanyusa abantu ba Sabasajja Kabaka mu Buganda nga kw'otadde n'okuteeka ettoffaali mu nkulaakulana y'abantu ba Kabaka. Twafuna okubeganya ebirowoozo ne tulaba Kaliisoliiso nga tutunuulidde engeri gye bayambye okulaba nga basonda essente ez'okulaba nga bazimba trauma center ey'enkozi. Kyekyo ekyavaako ne tugamba naye mu butuufu essente zino abantu bakozesezza ekitone kyabwe ba abantu bayinza obayita nti bye bakola bya kisiru bisesa abantu ne bafuuka abasiru naye mu busiru bwabwe abantu ate ne bajjumbira okulaba nga bajja okusonda essente. Mu kino President Eva Kagona wano yeebazizza abaweereza ba pulogulaamu eno eya Kaliisoliiso olw'okulaba nga bakozesa ebitone byabwe okusobola okulaba nga basonda ensimbi ku kijjulo kyabwe ekya Kaliisoliiso dina okusobola okutumbula embeera z'abantu n'ebyobulamu okutwaliza wamu. So tubeebaza Abakaliisoliiso okulaba nga basobodde batukolosa ekitone kyabwe nga ba artist okulaba nga batumbula okusonda essente mu Kaliisoliiso dina ensonga lwaki twalaba nti tulina okubasiima nga club eya Makindye West. Haji Abe Mchibi Nkaga ng'ono muweereza wa pulogulaamu ya Kaliisoliiso era nga yakulira ebiweerezebwa ku mpewo za laadiyo ya CBS yeebazizza aba Rotary Club eno olw'okubasiimanga. I believe we can raise the rest and we are so grateful to you. Haji Abe Mchibi Nkaga agamba nti bakyagendera ddala mu maaso n'enteekateeka eno ey'okutegekanga ekiggulo kino ekya Kaliisoliiso nga balina ekigendererwa eky'okuddamu okusonda akawumbi ku kijjulo ekigenda okuddamu okutegekebwa. I believe Abu has stressed we need around billions of money, but we've raised over 600 million. We believe we can raise the rest. And we are so grateful to you. Abaweereza bano aba pulogulaamu eno eya Kaliisoliiso oluvannyuma lw'okuweebwa engule ne basiima basanyusizzaamu banna Rotary bwe babakoleddemu akanyomero akamoto y'amaka. Baweeki abasajja fumu. Bw'oliraba mu nsonda tomanya nsololi akafumita. Abasajja kapa ne bw'osiika ebirungi bitya era ekola ki enoonya akamese akamese kagire kayitawaga nti kakyako. Le
Lubega, Sadati, Karo, Nachibole, Delta TV ya Masukuru.